Nobale kwe kumina kumukutuwa yugana nilaifuse. Nzisega wa mwereshi. Ensonga zaba naba BMK. Zichakute waguru ne wansi. Katika akati. Diru abumbi abiri mbuna. Egena kube range baita miaganya jengaru. Ni wankubade baso wado kubanga baba dira muko. Ni baba gamba katubongere miezi mukaga. Ate mukole chuchimwale mtekedwa okubanga mukola. Katiba neno, bawebwa sente zasoka nga omchara bwage na maso nokubanga ategeza. Onono no Ajat Adija Chibirige, onono nga mwana wa Ibrahim Chibirige, yagambye nti nno government yasoka neba wako buwumbi butano. Ziyasoka okubanga ebawa. Ate wali egena kubongera obukadde obuwumbi butano, ate ministry negena maso n'okubanga ebalemesa. Ne bagamba tebabongera sente kubanga omulimu, temunaba kubanga kumukutambuza bulungi. Era wano eno bagena maso n'okubanga beewola obuwumbi musanvu mu banka ya DFCU. Zinonono bagena maso n'okubanga basingayo ebyapa okuli amaka ne apartments endala. Kati omubaka wekoboko municipality amanyikiddwa nga Charles Ayume ononono nga yakulira akakiiko k'ebyobulamu baagenda maso n'okubanga balambula omulimu guno eno gwe baabaweerako ttenda oba gwe baabaweerako akasente bagenda maso n'okubanga bagukola baabagamba bakole maternity 81 mu malwaliro ag'enjawulo. Ne bagenzo kizuula nga gino emirimu gyagenda kasoobo nnyo. Ne wankubadde bo bagamba nti COVID-19 yagenda maso n'okubanga etaataaganya emirimu gyabwe. Olw'ensonga nti sementi gwe bali babalidde ku sente entono ate bagenda maso n'okubanga bamulinyisa olw'ebbeeyi y'amafuta. Ebintu ebimu bye baali babalidde ku miwendo egya wansi mitayimbwa n'ebirala baabirinyisa ebbeeyi olw'obulwadde obwa COVID-19. Jukira waliwo sementi bwe yalinnyira n'atuukira ddala ku 40. Emitwalo 40 akasawo ka sementi ate nga gye buvuddeko sementi yali ku 20.85. Ekinene nnyo 3. Kati wabanga baawaayo bajeti nga kwe babalidde nti bino ebintu bigenda kukolebwa mu buwumbi 24 naye nga babaze webati. Kati emyaka ne giyitawo obulwadde ne bujja ate emiwendo ne gyeyongera ate ng'emirimu bagyetaaga gigene maso n'okubanga gikolebwa. Kitegeeza amwatwawo embeera eba si nnungi n'akamu n'akeddagala. Kati waliwo amalwaliro agamu nga agali eyo Rolube enonono amalwaliro bakakolako ebitundu 5/4 ku buli 10 ate agakoleddwa ekinene go gagenze maso n'okubanga gakolebwa ne gaggwa mu bitundu byeyo Arua ate amalala bakakolako ebitundu 6/7 ku buli 10. George Baka Didi ninako z'omwezi 27 omwezi ogwe November okutuuka nga December ninako z'omwezi nga 3 ono yagenda maso n'okubanga akulemberamu ababaka ogenda maso n'okubanga balambula omulimu baneno gwe bali bagenda maso n'okubanga bakola. Era mu kulambula bagenda olabanga omulimu kale bali mu kuteekesa mu nkola era nga gutambula bulungi naye nga waliwo ebikyagenda maso n'okubanga birumira. Anifa Kawoya Kosane Margaret Muhanga banundo nno be bagenda maso n'okubanga bayita mu ministry okuwa baneno sinsalesale wanga November 15/2022 na babagamba nti nno mugende maso n'okubanga mumaliriza emirimu egyo singa ennaku ezo ziyitamu tubadde tukyetaaga omulimu gubeera gubalemye. Nono bano bagenze okunoonyereza nti baneno badde bakakola k'ebitundu 30 ku buli 10 era nga bakyabangibwa okubanga bamaliriza omulimu guno n'okusobola okubanga gugwira ddala. Kale webito ebikyali ku saidi yeeyo eya famire ya BMK omugenzi ono yagenda maso n'okubanga aziikibwawo mu limbo ey'enkoowe era n'alekawo abaana Aruna Chibirige akosa ne Ajat Adija Chibirige n'abalala okubanga bakwasaganya bizinensi ezo naye eno bizinensi ekyalimu ebirumira ebitonotono ne baweereddwa omukisa basobole okubanga bamaliriza emirimu gyabwe. Kale nze Sega wa Mureshiti.